jela fili omukago ya kubaganya na abatujju bano okumpi n'omugga ogutibwa Asef. Asef guli mu North Kivu, wano tuli mu Ituri. Era okugenda okukakana nga abantu 10 basobodde okununulwa, muwaddemu abakyala, abakyala batano n'abaana bato batano. Abaana tebali mu mbeera nnungi, balabika embeera gye mulimu y'omunsiko y'obutalyawo, y'obutanywa bulungi, y'obuteebikka, y'okusula nga batambula. Bali mu mbeera etali nnungi, etasanyusa, naye bagenda kufuna obujjanjabi okuva mu basawo baffe aba UPDF. Eky'omukisa omubi nti n'abakyala babiri baakubiddwa amagulu era balina ebiwundu mu kusowazanganya amasasi. Abasawo baffe abadde n'abalwanyi babawadde obujjanjabi obusookerwako. Helikopita yaffe ey'omu field eyamba ku mirimu yabaggyeyo n'ebatwala mu hoti mu barracks bafune obujjanjabi obw'ekikugu.